abaliko obulemu tebasaaniddwako kuyisibwamu maaso kubanga nabo bantu nga ffe nabwe kityo nja kubasaba nti mulekerawo okubeera nga muyisaamu bannaffe abaliko obulemu amaaso kubanga buli lw'omuvoola kimuleeta okwekkiriranya ko n'okubeera nti tatuuka ku biriruubirwa bye ebyokwekulaakulanya akawungeezi ka leero nkuleetedde emboozi ya munaffe Kasagga regani abaana abaliko obulemu ebiseera ebisinga bafuna okusoomoozebwa kungi nnyo naddala nga bali mu kusoma leero tulokalire nga tulaba emboozi ya Kasagga regani engeri gy'asobola okubeera nga asomamu n'obukosefu bw'alina ku mubiri gwe Kasagga ono yagwa mu kinnya mu budde obw'akawungeezi era nekimuviirako okufuna obukosefu ku mugongo ekintu ekitaasoboka kumujjanjaba mu kaseera ako nabwe ekityo n'asobola okubeera nga akula n'obwo obuvune tugenda kubeera nga tulaba engeri omuvubuka ono omusaayi muto gy'asobola okuwangalamu n'obwo obulemu nekimuleetera n'abantu bawangala nabo okubeera nga bamwenyumirizaamu kwaniriza nnyo mukwano gwange alaba puroguramu osobola nze Sara Oringa ogikuweereza ono ye Kasagga Regan Kasagga yafuna obulemu buno ku myaka etaano gyokka egy'obukulu oluvannyuma lw'okugwa mu kinnya ate n'atafuna kuyambibwa mangu nnyina oba maama we n'atume Maria amukuzizza bwannamunigina era nga bano batuuze b'e Majja Bongole mu ggombolola y'e Buwama mu disitulikiti y'Empigi Kasagga aweza egy'obukulu 18 era ng'atambulira ku miggo gino okuva gy'asula okutuuka gy'asomera olugendo olusoba mu kilomitaazi simanyi bigeraageranya bulungi naye ziyinza okuba ziwera 3 okuva wani waka okutuuka ku ssomero ziyinza okuba ziwera mayiro 3 bwe mba ndi wagenda kusomerera wani waka mba nvaawo ku ssaawa 10:15 deni ne ntuuka ku ssomero ssaawa ng'emu nenzizaako sciences kubeera gwe nsuubira singa muzadde wange aliba afunye ssente gwe mulimu gwe njagala okukola nga gugenda mu subject za sciences bwe mba mmaliriza bulungi emisomo gyange njagala mbeereko omusawo njagaza okubeera musawo ndabye abalema abangi nga basawo ate nga basobola okufuna sente mu busawo bwabwe obwo kati nange ne bwagala ngezese nabo oba naasobola ate ng'era kwe kusingira ddala bwe bulamu bwange bye nsingira ddala okwagala nga nange bwe neeyo omanyi omuntu takola mulimu gumu ne bw'abanga asomye n'afuna mukama n'amukwatirako oba ndaba asinga okwagala nnyo ebya kompyuta kubanga nebwe wabeera abantu abalina ebidongo agenda n'atuula awo n'alaba ekyo kye nsinga okulaba yalayika kyasinga okwagala mutima kansobola omulimu gw'okwoza ebintu gw'okufumba emmere nga ndi waka n'ogw'okwera ku lujja nagwo ngusobola kuba siwe luyinza okubeerawo ne luddugala nga wendi abawo ebisolo nsobola obbirabirira obulema nabufunira mu kiraasi kyali kyakutaano nga nalinva nalina gye baali bansindise gye nagwira mu kinnya ekyantuusaako obuzibu buno bulwadde ki kubanga era n'abaamujjanjaba tebaatugamba bulwadde ki yava ku ssomero ali mu P.5 nava ku ssomero bulwadde ne bumukwata n'agwa wansi ne tumutwala mu ddwaliro yali mulamu ng'atambula bulungi n'ava mu ddwaliro ne tumutwala mu ddwaliro n'abeera mu ddwaliro ebbanga nga tasobola kusituka naye nga tumukaka olumu ne tumuteeka ku kintu oba muti ne tumuwanirira abeere bw'ati asobole amagulu gano okuyunga ne wabaawo ne bamukwatako ne wabaawo omuzungu yamukwatako naye nga ssente nnyingi ze yatusalira ne tulemererwa ne tumujjanjabako ekyo kye twasobola ne batuwa emiggo egyo gy'ayina n'asigala ng'ali bw'atyo omwana nali nkyayina essuubi
naye we twatambula gye twali tutambudde ne maama wange baŋŋamba nti essuubi lyaliwo naye nga sente nnyingi. Bulwadde bwamukwata n'agwa bubwi, tebatubuulira ki okujjako abasawo okutugamba nti omugongo kwe kuli obulwadde bwonna okutereera. Baatusaba sente nnyingi, simanya baatusaba obukadde bumeka nga tetuziyina, naye nga twali twagala atereere. Obulamu bwasooka ne bumbeerera ddala bubi kuba engeri gye nasomanga ne bayizi bannange nga ntambula bulungi nga tusamba nabo akapiira. We natuuka nze nga nze ne ntuuka nga wensanga muyizi munnange ng'ate ntambuza emiggo nga mwekweka. Naye olwatuuka natuuka ne mbamanyi era ne mmanya nti ekyo kyajja. Ng'ayagala nnyo okusoma. Kati ate n'olaba ng'era w'omuleka awo, kale lwakuba nti olumu sente zibula. Naye ng'oba olina okufaayo nnyo asobole okufuna omulimu naye ng'atuddeko, kuba naye ayagala kusoma. Omulaba ng'omwana afaayo kyava akuzzaamu amaanyi. Ate nga ne byasoma olaba nga abikwata. Kati nga tosobola mmulekerayo awo, era olina okulwana akatono k'olina n'olaba nga yeeyongerayokko, n'alema okubeera bw'atyo nga bw'ali. Nsobola okulima emmere gye nnyinza okulya, nsobola okwefumbira, nsobola okwekolera buli kimu ekinneetaagisa okubeera ng'olubuto lwange lukkufu. Yadde nga musayi mutono yafuna obukosefu ku mubiri gwe, naye tekimuganye kwekkiririzaamu ate n'okusobola okutuukiriza oba n'okusigala nga alina ebirooto ebyo by'ayagala okubeera nga atuukako. Tugenda kuwummulamu katono nnyo ddala, n'ate bwe tukomawo tugenda kubeera nga tulaba ku ebyo ebimu ebirooto bye by'ayagala okubeera na biki ebyo bazadde be bye bamwenyumirizaamu nga omwana. Amatikkira ga Kabaka ag'emyaka asatu, Bukedde TV ekuleetedde ettu ery'enjawulo erituumiddwa Kabaka ku Nnamulondo. Tosubwa mu gataliko nfuufu, ekyenkya ne mu pulogulaamu zaffe endala nga tukulaga ebifudde mu Buganda eby'enjawulo. Mu myaka asatu nga Kabaka alamula Obuganda, tugasseeko n'ebikulu byonna ku nsonga za Buganda n'obubaka bw'abantu ab'enkizo mu Bwakabaka ku bikwata ku Buganda ku ntikko. Omwezi ogwa Julayi gwonna tugenda kugumalako nga tukuwa ensonga z'amatikkira. Tova ku Bukedde TV. Tibiyomuntu wa bulijjo Katonda kube mwenyango. Tusuba ku Bukedde TV. Naye watya n'otwala abaana bo mu DNA kyokka n'okizuula oba ne bakizuula nti baabo abaana bo bagenda kutunuulira batya? Bw'oba oli eyo ng'oli musajja ng'ogamba Robina bw'anaamala okusindika omwana nga mutwala mukebeza, teri mukyala asesetuka mu mbeera eyo ng'abadde afuna omukwano omutuufu awakana buli kimu. Osaaga kakati nga nammwe kisitaani bw'abakema ne muzaala abaana kkumi ebweru, naffe atukema the same way. Waliwo abakyala ng'omulaba mu bufumbo naye ng'ali singo. Abakazi babeera eyo nga batulugunyizibwa. Omanyi ekkonde evvanyuma liruma ana kankubuulire. Bwe tuba tulayira bagamba nti bulungi bwe bubi. Robina, obubi obwo bwe bubeera ku ssaawa mukaaga oba mu ssaawa bamekeeza ekiro nga taliiwo. Tusuba ku Bukedde TV. Kulikayo nnyo mukuwummulako mukwano gwange eyakatweyungako olaba programu osobola. Waliwo etteeka lya inclusive education eritannaba kubeera nga likakasibwa, naye etteeka eryo we linaabalize kijja kubeera kizibu nnyo okusosola oba okugaana abaana abaliko obulemu okubeera nga basomera mu masomero gammwe. Nabwe kityo mweteeketeeke mukyuse neeyisa yammwe, kubanga etteeka lino bwe linajja lijja kubanga terisosola eri oyo abamenye amateeka g'etteeka eryo. Katweyongereyo n'emboozi ya Rugan. Nakalema Zahara musomesa mu ssomero lino era nga y'omu ku basomesa ba Kasagga abalina bye bamwenyumirizaamu ennyo. Beyita Kasagga Rugan, ng'aliko obulemu naye ng'ate mwana wa njawulo.
atya ayogera bulungi ne banne akwatagana bulungi ne banne woba wawako kola bakola bulungi mu groups yafuba okulaba nga akubiriza banne tukole waka yeyisa bulungi mwana wa mpisa kuba waliwo abaana olumu betutera okufuna nga betya naye Kasagga teyetya era ne waba ayina ekintu kyayagala jana akugamba nti madamu kino ekintu wakinsomeseza neze saakikoze ki saakitegedde so mwana mulungi ataafaayo n'okwagala okusoma ayagala okukola ki okusoma mwana aviira wala aviira mitala maliya n'ebuwama weewaawo si ye muntu agamba nti omuntu otambudde distance nene nnyo naye ate ku mwana ow'ekikula nga Kasagga aba distance nene so ebiseera ebisinga Kasagga atambulawo nekikumekinga okulaba nti ng'omusomesa n'omanya nti omwana ono akola ki ayagala okusoma kubanga abaana abasinga bakoma mu ki mu kkubo weewaawo oyinza okwesanga ng'abandi badde ng'abali mu kikula kye n'agamba yenze mmenyekera ki naye Kasagga ajja ku ssomero n'akola ki n'asoma Kasagga agamba nti ekintu eky'okusongebwamu emimwa ku ssomero teyakifuna nnyo nti era kino kimusobosezza okuwulira ng'ali ewaka ne banne njerega kubanga essomero lye nagendako lyali ly'amateeka ng'era bwe banjeregera babanga kumpi abaagala okunnemesa emisomo naye ng'era n'abasomesa tebakibakkiriza nako olwasookera ddala tetwaŋŋendera bulungi kubanga natuukayo nga ekyamazima teri yali amanyi nga teri yali andabyeko nga bona ye first time yabwe ey'okundaba neera ebizibu nasanga bingi kuba nali sisobola genda ku layini ya mmere nga nsobola okubeerawo enjala n'ennuma naye paka wenafunayo emikwano egyanyambayambako ate nga n'abaana oyinza okwekanga nga waliwo abadde ayagala ennyo emmere ng'enjala emuluma mangu n'akusindikasindika kwekakana nga oluusi ogudde ne mu bintu ebirala ate n'ojjako obulwadde obulala kati ng'olina osooka n'ogumiikiriza ate nga wenaaba ngumiikiriza nja kusanga emmere eweddeyo kati ng'awo sigendera ddala paka wenzire waka n'endya mwe gye mubeerera eyo nga mweraliikirira abato n'emirimu gye mulese ewaka maama wa Regan agamba nti ebyo ye yabigonza dda anti buli mulimu Regan asobola okugukola okusinziira ku maama ono Regan yandibadde wala singa teyafuna bulemu buno kati ebiseera ebisinga sera kubeerawo naye wembanga namulese awaka ebyawaka byo siina kyenjula kulongoosa waka kufumba mmere kwoza bintu kulabirira banne waka ebyo siina kyenjula ebyo mbimunyumirizaamu nga siri kumi nga bwe ndaba nga ewaka waliwo omuddo mungi nga ngulima naye nga muzadde wange wajanambozaani alimyawo nga mugamba mukwano gwange yanimiddeko nga sa mugamba nti nze neerimidde naye olwamalaye nga ye yatuuka nangwamu naŋŋamba bulijjo osobola okulima naye teyantulugunya nti buli kanakugenda olime nga lwemba njagala lumenda jawula ennene yajjawo nti emirimu gyange gye nali nsuubira gyagaana nali nsuubira okwekolera nga bwe nsoma naye nawunzika biganye kubanga kati nali njagala okwekolera naye kati sikyasobola buli kimu mba nkirinda mu bazadde nibadde ku sente kati ng'okugenda nenkolako ku dduuka oba okwetikka ebintu ng'ebyo mu luwummula nensanga obuzibu nti nga sisobola kubyetikka ng'era mba nnina kulinda ekinaaba kivudde mu muzadde nga kye nnina okulindako tugambye nti afumba emmere yagifumba atya mu mbeera ye kugiwa atagisa ku sigiri ku kyoto nasooka ne mulemaza nange nga ntya nga ndaba nali nga ndaba omutima nga munafuye omutima gwe nga ndaba talina kyasobola kukola naye singa abaawo ne munne amukutulirako emmere n'agiteeka wali ku kyoto asobola okugisaaniika ng'atudde oluusi oba n'okusitama kuba tasobola ng'atudde oba oluusi n'okusitama
nafumba nateekamu enku nakuma bulungi omuliro nafumba newekuba kunyiga mmere agisobola era nagifumba bulungi neenva ng'atudde wamu nga buli kimu kiri awo akikolera awo w'abeera. Obutayawukanako nnyo na bantu balala, Kasagga alina ekintu ky'atalyerabira mu bulamu bwe kubanga kimuwadde embavu. Lunaku lwe nafunirako obulwadde. Kyo sirikyerabira kuba nali sikisuubira. Kuba nange abalema nali ndaba balabe nga sisuubira nti kiyinza okuntuuka. Okusooka okwagala abaana baabwe n'okubaagazisa ebirungi. Kubanga gye buva ne gye budda okusoma kyanjawulo ku mwana. Buli omwana w'otamusomesa oba omukoze eki? Oba omukotoggedde. So nkubiriza abazadde bonna baleete abaana baabwe bajje basome oba basomese abaana. Waliyo n'abazadde abakuuma abaana baabwe ewaabwe nga baleeta abazadde ne baleeta abasomesa babasomeseze ewaka. Naye ate ekyo kiyinza obutayamba nnyo mwana kubanga abatafunye that interpersonal skills, abatasobola kwatagana n'abantu mu ki mu society, abaana yeetya. So nkubiriza abazadde abaana baabwe babakubirize babaleete mu masomero basobole okusoma basobole okuba nga tusobole okubaggyamu ekyo omulamwa. Abasobodde okunnyamba nze wendi kubanga era nange sinzaalyawo eyeetengeredde ne bazadde bange era mba neetaaga ku buyambi kuba mbadde njagala okusoma at least ntukeko ku university naye ku busobozi bwe tuyina nyinza okukomako mu siniyafu naye ng'ate mbadde nsaba okweyongerayo. Kale nno emboozi ya munnaffe Kasagga bw'etyo bw'etambudde. Kati nno gwe yalaba pulogulaamu osobola, bw'obanga osobola okutuukiriza ekirooto kya Kasagga, tukusaba omutuukeko. Ndaba nnyo zi graduation party ng'abaana boogera okusoomoozebwa kwe bayitamu okusobola okumaliriza emisomo gyabwe. Leero nno bwe kituuka ku baana abaliko obulemu, bannange kisukka. Nabwe kityo bwe nsaba nti omwana aliko obulemu bw'aba asomye ng'atuuse ku yunivasite n'amaliriza, ate asaana aweebwe omukisa oba ateekebwe ku mwanjo okusobola okufuna omulimu. Kubanga bannange bayita mu bingi: okusekerebwa ku masomero, okusosolebwa, okugobebwa ku masomero, kwegamba ne bafuuka ekintu eky'okuvvoola. Kati oli waba yeekiririzaamu n'alaga obuvumu n'alaga nti asobola n'amalako yunivasite, omuntu oyo sana okumuwa omulimu kubanga n'omulimu gw'omuwadde abajja gusobola. Njagala okwebaza okulaba pulogulaamu osobola. Tusisinkane ate olw'omukago olujja ku ssaawa emu n'ekitundu ate nga tukuleetera emboozi endala ennyuvu. Nze Sarah Oringa okuweereza pulogulaamu eno wamu ne bannange, katubaagalize okusula obulungi. Mweraba.